Brisha Cash ayogedde ku nsonga y'okuzirayo ku kyeyo oba taddayo. Mu maaso awo ojja kuwulira mu vidiyo ng'akunyonnyola bulungi ye ng'omuntu alina ensonga ze lwaki azirayo oba taddayo. Nkwaniriza wano ku Fiona TUG, kyebale mukwano gwange gyonna gy'otuusaako engalo lunaku olwaleero. Katonda yebale abankumidde mu basubscribers baffe kyemukola ky'amaanyi nnyo ddala. Bw'otanaba ku subscribing, twegatteko ng'osubscribing. Hit the notification bell. Aina comment mu comment section video tujuweka like mtuwale mu video Brisha Cash kunyonyole ensonga ze ng'omuntu mwewulire kwagala nnyo mbagalira ddala mwerawa. By the way, comment says on ndabye nyingi abantu bangi mu video ne mukola videos ez'enjawulo. Mu video mukoze videos ez'enjawulo. Oyo yatuuka n'okugamba mama wange oluzaalo olwamusala namusala. Kamba namusala sifuddeyo naye nga the good thing I make my mom happy. Kye njagala musanyufu I make her happy. Oba nina oba sirina. Muve mu video ne mugamba nzire mu kiyumba bangi mukyogeddeko naye nze bwe mugamba ekiyumba like ekyo sikikubye gumu oba ebiri. Nze nagenda mu Jordan. Jordan namala emyezi musanvu. Nebyo nayitamu byali bingi. Ate mu myezi ye musanvu nasasulako emyezi esatu ate nga n'esente nzifunye mu bulumi naye nga bye nayitamu byali bingi mu Jordan. Sawa zino eno nina ekirwadde mu lubuto era nga I'm soon going for operation bamusabye mukadde na mukadde naye nga obuzibu nabujja mu Jordan kuba bankuba nnyo bansamba mu lubuto you know. Eyo navaayo nagende Oman. Oman era nayitamu bingi you know. Naweva obutwa nze nakomayo nga nzigwawo namukolamu ba videos namuseka namukola biki naye nga nze nali manya ekinsumbuwa naweva obutwa you know. So ng'ovaayo n'ogamba ngende mu kiyumba ate nga kw'otadde n'okunvuma ekyokola nkimanyi you know. Ekyokola nkimanyi era kijjabeera ku saidi yange either nzirayo oba siddayo kuba nze kiyumba tali akinyumiza buli kimu nkimanyi. Nze nabonaabona nze nabonaabona zino zonna nkovu wano nina enkovu okuba zigenda zibula kunakonakona bansalasala bansalasala you know bansalasala ate si buli omu mbw ali mu kiyumba ali bulungi baana bangi abali eyo ababonaabona just kutala afya n'ogamba kankole so kijjabeera ku saidi yange either nzirayo oba siddayo. Niye mukoze videos mutaddemu abazadde bange oyo akola vidiyo n'agamba maama wo yakola loosi biki biki oli eyo obwo buzunga nabuvubuka it's okay it's okay sifuddeyo naye nga wamba nasala maama wange I make her happy era nga n'ekyeyo tebakinyumiza buli kimu nkimanyi nze nakubwa nalyako ku kasasiro nga ndi mu kiyumba nga ngenda nenonda kubuziza basudde ku kasasiro abaleese kasasiro yino so it will be on my side either nzirayo oba siddayo nga mbagala nnyo ya mbagala nnyo abali mu kiyumba mugume tayikitaggwa.